This is Rock Patilla Red. Nadzira nyongera kubaniriza ko habagara balonja bampuliriza ku fefije ranyes anka wenti nimbeba zako jimutusiza ko ingalo holna ku olwalero amauli lengera kubanga temba tusako ganaku okusokira dala hato oluvanyuma tuwe yongerayo eranga enaku egeze maso kubanga tehe butikira baganda bafe wano mugwanga eria Kenya wano kumulirano oluvanyuma lw'okufiirwako omuddusi Nakinku habadamanyidwa nga Agnes ku myaka 25 joka omukyalo no yagenda maso kubanga ate yetaba mu mpaka zino ezali recent wano mugwanga eria Japan mu kibuga Tokyo eza Tokyo Olympics eranga bwati yamalira mu kifo kya kuna mu meters 15 kigambibwa nti omukyalo no aze awangulira Kenya emidali ejenja ulo mu misinde ejenja ulo baga mwaka gwa 2017 ne mwaka gwa 2019 yagena maso kubanga ate awangula emidali ejenja ulo yes mumpaka eza mita omutwalo omukyala oyo wabulanga ate kigambibwa okusinzira ku mubiri gwenga ebagusinganye yatidwa butibwa olenso nganti asangidwa ne bizigiro mbulago wamune mu lubuto atenga kigambibwa nti yali yafunamu obutaka ne boyfriend obane ba eranga yali yamulekawo olwensonga nti omwami yali amutulugunya okusinziira ku mawulire nga bwengafunye wabula ate oluvanyuma omwami abadde yamupepeeza naberanga akomawe waka eranga ekigambibwa nti yabadde yakamalayo ennaku bbiri zokka omwami bwatyo naberanga ate amujambula mbwenseno okusinziira ku mawulire agali mu nkuwo omwami abadde nga amutulugunya nga amanyina okumukuba ensonga lwaki yali yasalawo amwabulire so we yagenze maso kubanga ate amubembereza nadda ewuwe munange yamugudde bugwi mu malaka kino kibeere ekyokuyiga eri abakyala bonna tetuganye nti ziba ntuuko naye omusajja atulugunya omukazi ngamba omusajja akuba omukazi omusajja oyo talikyuka lwa nsonga nti abakyala bangi tulina nnyo engombe zigamba nti ajja kukyuka naye omusajja akuba omukazi takyuka luberera bwati bwabeera ye bwaba yazaalibwa abakagogo era kiwejowejo akujambula mbwenseno omwoyo gwe mugenzi guwumule mirembe Ate yo mukyala ategerekeseko eria Penlop Chomuhendo yagambibwa okuba nti hatomeddwa kabangali ya polisi nafirawo wali eri ku luguudo olwa Northern Bypass. Yes, embeera bwetyo bwefaananye olunaku olwalero omwoyo gwe mungu aguwumuze mirembe. Ate nga mukadde ke kamu abantu basatu be bagambibwa okuba nti bafiiriddewo omukabenje akagudde ku luguudo lw'e Kabale Mbarara era nga kigambibwa nti basi ebadde etise abantu okuva e Kampala nga badda entungamo bwe batyo bagenze mu maaso kubanga ate betomeragana n'abantu abadde mu motoka eno Toyota Carina era nga kigambibwa nti abantu bangi bagendedde ku bisago songa ate basatu basirikiddewo mungu abawumuze mirembe omukyala agambibwa okuba nti yeebase n'afuna ekirooto bbanga agenda mu maaso kubanga ate aswampata omukozi we yakedde ku makya n'atokosa amazzi bwatyo n'agayira omukozi gw'atannakwatako na bba wabula okwebako bwebase n'aloota ekirooto nga bba agenda mu maaso kubanga ate akola omukwano n'omukozi wabula nga kigambibwa nti omukyala oyo tabyeganye era nga akwatiddwa essaawa n'atemeza mabega wa mitayembo amukomera ekitalya abantu bo balina emitima songa ate mukadde ke kamunnalongo yagena maso kubanga ate awujja biwundu by'abalongo be oluvannyuma lw'okwokyebwa mu nyumba era ng'ensonga zino zonna zisinzira kutaka yes ensonga za taka baba amukutene baberanga bamutwala mukomera aba NSSF wabula ngate omukyalo lwagenze ku polisi aberenga alaba kuba abana beyalese waka yasanze bajiride mu nyumba naye nga kigambibwa tikuno kunakona kugezaako kubatisatisa okusobola okulaba nga babajja ku nsonga z'ettaka Chibinyo nyini dala wenjogerera bino yo police eginze maso kubanga ate etendeka aba police abawera ko dala 16 ngambe ya Uganda eranga kigambibwa nti bano bamaze emyezi mukaga nga bagenda maso kubanga ate batendekebwa eranga bagenda kubanga begata kujeria Somalia okukuma emirembe kino che bagenda maso kubanga ate bakola batta mukago eranga kigambibwa nti bakugenda mu December batta mukago guno ogwa African Union Mission bagenda kubanga ate mu December basitula bagende mu Somalia balwanire emirembe Naye jukira nti Nigeria UPDF liyasooka yo kubanga ate munange lyetaba mu kintu kino era nga omukago gwo gwagenda okubanga gutekebwawo gwa UPDF ne Somalia mwaka gwa 2007 atenga kino kya Uganda Police Force okubanga ate nayo ebegatako kyatandika mwaka gwa 2012 so abantu abo abawerako ddala 16 bagenda kubanga munange boolekera okugenda mu Somalia bakome emirembe Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulemberamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo emmere n'ebibala olina ebizimba kunnabaana tozaala infections omuli UTI candida okusiibwa discharge nawe yeetaaga okubostinga immune system yo ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojavaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku balaza
kutukira dala ku Sunday gwabetsaze bakubire oba bawereze message ku WhatsApp ku namba yesemo 0752 nkaga 2 munya 2 mu 7 0752 nkaga 2 munya 2 mu 7. Beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumulendwa dezenja ulo. Ate iyo koti enkulu wano mu kibuga Kampala hegenze maso kwanga ate hegobo musango gw'okulonda omukulu amanyiddwa nga Shukla Mkeshi gw'yagenda maso kwanga ate awawabira omukulu amanyiddwa nga Honorable Joel Ssenyonyi bwatyo nga awakanya ebyava mu kulonda ku kifo ky'omubaka wa Nakawa West. Ekitegeeza abasinga obungi baali bawabadda emisango nga be bagobedde emisango bangi. Anyways, ate iyo omukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira bwenjogere essaawa eno agakaba gakomba omukyala ono emmotoka ye bwe kigambibwa nti yagitunze era nga kigambibwa nti yagitunze ensimbi za Uganda obukadde 18 okusinziira ku market price yaayo gyeriko era ng'emmotoka eno tugijukira bulungi nnyo ye yamuweebwa okuva waleero mu State House era nga bangi yaboogeza ebigambo so ng'ate yagifuna yali emuzinisa gudigude. Bagamba nti ekitunziza Catherine Kusasira kwe kuba nti alina amabanja mangi agamuyinza mbulago so ng'ate ye ng'omuntu alina naye byayogedde ku nsonga lwaki emmotoka ye yagiggyewo. Emmotoka eyo ndivugidde banga ngade kuva ndavuga motoka nene ndozo manyike izi ebanga namba denga vuga motoka nene tuchita mambo tabape chikichese sobola bano na nyine chikichemande sobola era nje ngendo kuza uno jenina era nene oshegera tiga mati mafuta mbusiga tiga sobola nze bintu bingi nje bintu nze motoka ye ebadde nyiza abantu bangi nyo babaji kubira kwa bafuro bo bazinga bagala kuja uvazi bukutema oshegera toka nenga makafone emmotoka endala egenda okuva ku lukulevo yabwe bakakane mitima. Okay. Nabo omuntu bwana avaawo n'atandika okugamba mbu bannange omukazi wuyo avuga emmotoka mbu ate bannange emmotoka yazizimbya eddwaliro mbu ate bannange gigititititi ebyo nabigaddewo katika maganzire mu mmotoka gye baagala bakakane emitima nabo bannadamu ne bagyogerako mbu ate ye yazizimbya eddwaliro. Bwe bakuwadde ekintu banne ekintu kye bakuwadde tokitunda. Bwe bakuwadde emmotoka nkwegayiridde togitunda. Ekirabo tokizanyisanga tozanyisanga gift ebeera gift. Ochegede wobanga olabanga oziteweddwa jangu ojiwa ku ofisi yange nanze Bob Braiser wa OWC nkusensitizinge engeri gy'oyinza okukola ki gy'oyinza okukola ku bizinesi naye emmotoka gye bakuwadde kubeebeera yiyo osobola okupangisa emmotoka n'otagituna n'esigala nga yiyo ng'okola ssente. Yes, bwe bubaka bwe bajje mbawe magezi bajje mbawe kuki ku magezi webayinza okukikola nti mbayiirize mbapulaningire okitegedde nze sobola obapulaningira naddala mu byemmotoka nga bagikuwadde ompuliriza kubeeyo bizinesi njiina muto like 20 years. Omukulu amanyiddwa nga KZ bwatyo yagenda maso kubanga ate ateekako emboozi y'ekkomera n'anyumya ebimu ku ebyo bye yasanga mu kkomera era ng'agamba nti n'amaziga gaaliyo wabula yatuuka ekiseera n'abeera nga okukaaba takyasobola olw'ensonga nti yalina okubanga asirisaawo wako ne mako ate agamba ekyasingira ddala okumalako enviiri ku mutwe abasibe kwe kutandika okubanga babategeeza nti babaweemu akapeera ka anikati nga bw'abikola wali ku TV bw'aba abikola ne mu kkomera naye ate era mu kadde ke kamu omukulu ono yagenze maso kubanga ate atutegeeza nga we yabbibwa ekiseera kye yamala nga ali mu kkomera. Agamba nti babba documents ze bamenya makage yewuwe jasula ne bamenyayo ne babbamu mbu boxaze wamu ne documents ze wabula agamba nti ebisigadde batwale wabula bakomyewo documents ze so ng'ate yo omukulu amanyiddwa nga Moses Sali wamu n'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon omukwano gwongedde okuba ogw'omugundu jjukira nti omukwano gwatabuka oluvannyuma lw'omukulu ono okuba ng'ate aweebwa emmotoka ne gweyongera okuba nga gunywera wenjogera omukulu amanyiddwa nga Bebe Cool agenze maso okuba ng'ate ategeeza omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon nti wonna wayagalira agende maso kubanga akozesa studio ya Gaga Meru kyonna kyayagala okurekodinga video buli kimu ka staff na video director byonna ebisigadde yabimuwadde ku bwerere. Yes, oba oluyimba ayagala luyimba kyoba ayagala kola ki wayagalira agende maso kubanga ate akozesa ebyuma bya studio tamuyinako buzibu ne producer byonna bajja kubanga omuziki bakola ki bagutabula. Abo nga tubatadde ku mabbali tubadde tukyali awo ne zireta omukyala amanyiddwa nga Nati ngono ex w'omukulu amanyiddwa nga DJ Nimrod n'omukulu amanyiddwa nga Issa Abirye Jowero era nga gye buvuddekoawo bagenda maaso kubanga ate bamwanjula ewaabwe. Omukyala ono havuddeyo bw'atyo ngeri omukyala alumirirwa n'agenda maaso kubanga ate alabula rape n'amutegeeza nti munange my dear sister nkusaba tobeera victimu naffe bwetutyo bwe twali baatulabula naye tugenda maaso kubanga ate bwe batulabula tukola ki tubyesambaga donzera waba kulabudde wuliriza naffe
tula bulamu past relationship za feje tuwava nene tugano kuulira na mtegeza nti abasajja abobola banadela babagalu obutala oyavabu vieri tunabana kumuma nyabanga dene mbu akutadeko akaweta ayagala simanyango muwase wili yumare mibi koze bitia mbageza kubanga akuzibikiriza maso lime kubanga ate otegera bya itabi na inga mazima matufu babera batutwala butwazi supidi sonze nganze munange yali abo jedwa ko kumusota ngane wenda bomuguangutia mukwano nkusaba nti genda mu maso belenga bwikanya omusajja oyo olime kubanga atokola chi otomera agenda mpola mbufunze omuchalo yebwati bagenze maso kubanga ate alabula omuchala amanyidwa nga rape ate okuda kumana mwala amanyidwa nga mona 256 wa muno mwagara wa amanyidwa nga Derek wa radio yes wano weekend wedde ababiri bano bagenda maso kubanga ate bakulembera mu che bayitawo kapate ko kuliato atenga baka kwasaganyiza dala bulunje na ye byava kuliato ngabo omanyiti banerinya bali zimbira ku TikTok wenjogere sawe no omuliro gwatanise da okunyoka basenga bavudeyo dane bakojja okulaba anti kapeno bala bawaliwe bitaterera bulunje kuliato waliwe bibanyiza atenga omanyi bisere bisinge soire kwagala yekola chi yekugwa kubwa bwe bacho bestude bwantogo omuchara manyidwa nga doni asiya nagina maso kubanga ate alabula muna na alabula ne Derek buli omwaberenga akola chi abera mu line eranga ebigambo bibadde webiti chokani nengalije natunulide bikaze ebikulukulu ebyakatuka ebinobuvivi oba bululu ebikadde ebiryawe nkanga bino ebiri mu myaka jange nga byona byona birine engeri gye bitunuulira omwana wattu engeri gyanyweddde omwenge ogwalayisi natandika okwekola obusolosolo naye nga byona biryawe bitunulira butunizi webiti muna okoze erinnya lyo please kuma diginite yo gwe ng'omuntu leka kuletera abo bantu baluza za batalina platform ani abamanyi muna right now gwe omuku bawala abatu aba trending mu media so si Facebook so si TikTok so si Instagram lwacho yagala kuteri nyalyo kulwe misegeje Dubai zembe itira bade living bodies muna toli malayo kula McDonald's manya levozo wabira nga bawo ya kutwala yo deli kichichi chichi ata nawe totu swaza lima kubera mumpi ata nobongo bubere bumpi iyo sagala ngende yo nyo wabula mtu yambe mutukolele chintu chimu gwenga gwe deli koli muntu mukulu kuba omuwala byabadde yekola wabadde olina right egenda yo noja yo mukazi wo oba noja yo wa fiance kubanga otugamba nnyo nti fiance wo ebyo okuvaayo noja ate noyagala okutulaga mu media nti simanyi muri very fine muri very fine ngo mwala yavudde yo kulinya lyali naye ayagala okweyambulira ensi ekitufu kiri nti abakazi abamu bo wetu nuliranga mu ndabirwamu nolabanga oli mulunji kati nga bolabamu na 256 otwalanga n'obudde n'otunulako ku bitundu ebisigadde ebyomubiri n'olyokolooza ku kwambala engoye zobo manyi nti ne bona akola bwoti n'olaga ku bantu olina kyogenda kulagawo muna please your husband vera kusaidia ya mchala wabuli kasera gwaba do mwewe pa wepa odeno deli ozunga odeno lieno kwa tugamba nga omulese wali mo deli kichichi simanyi na woli kulukwe ruabo abagalo kusulo mwanono kwenga watu suvize nyono ugamba muna agenda kwe yongelo kubelo wakabiyo kusinga ko nyewe wa musanga oshitegera ekitofu kiri nti deli kimuno omwetaga however much into you doesn't cherish her nyingo mwetaga kubanga atadde tafali deni nnyo kubulamu bwo gwe ng'omuntu without muna right now you are nothing kati woneli mbali mbane ebimala ya zilie nkutwa ezisula na abasajja nga 10 mu lunaku lumu noyagala ato kuleko omwana ayonone brand ye oba ayonone erinnya lyo gwe gwe bagenda okusekerera waliwo abakazi nga balina emikisa ne just know that muna she's blessed be by her side protect her nomba mugenza awantu wona make sure ntengo ezayamba dezi mu jam yes protect her Bana Uganda abali mu gwangeri America akamba njulire DJ Farouk omusabatuzi wenguliko anti ona sabatula nebyenda nebikwetokota yakuve nguliko kigala na ulira omuzibe nalaba nomulema natambula akuba ku mikole jenja gulo omuli eja mazali wa baby shower house party graduation nemirala kamala atenga na watesete sebi vulu ya chasinzize byuma ebiri ku mulembe osobola musanga mu kibuga California eranga nebibuga ebirala atukayo musange ku namba yesimo plus emu musanvunya nsavu
mubiri atano mubiri ana mubiri nsambu musato plus emu musambu nya nsambu mubiri atano mubiri ana mubiri nsambu musato ye DJ Faruku kubei nsambu samu tokiriza bagenyibo kwebo wa waliwe yandabanga ndese fibi waneno na atavuka anaga manchulabo tuletida bakadama maulide go ogude beye mwenango bangwe beire kanjigwe na echo ino kumanyantinza maulida gange tegaso sola ya ndetabule sigulio na inga cho ino manyomutu wabanga koze erinyalie eo muanga respect ya yomunange tomanya bichibi ya baise mkubanga ate akola erinyalie anyways ate yomuchala manyidua nga shaima naka fero haga manti olunaku olwalero lweyazali wakatu mwagalize amazali wa malunji olunaku olwalero ndo uzafunya yo mtu wa muo wa birthday yes songa atena mwabalala mwena wa mbanga mulia yo na inga mazali wa unaku olwalero mbagaliza amazali wa amalunji wa neno kufifi jeda news anchor buwe nchongenda mukulanga akafana nikibampa denga wakala bembeda jekalimu kada yes anonyezi wa ye mchala manyidu wanga Gloria Nansamba iranga ya limu kafana nyaka gambi wakumanti ya vulanga alina emiaka esatu iranga mama wa mzala ye mchala manyidu wanga na mkasa Margaret songa ate ainayo sister manyidu wanga masanga Fatuma eranga bagamba nti bamunonya era kigambibwa nti alina obunya matama wabulanga esawe nti bamanyi butyabwe bwafanana kubanga ebanga liweze buchanga abula naye bwobo manyi nti mnange wabuzibwawo ngoli eyo tomanyi mama wo jali tomanyi tata wo tomanyi basista bo naye nga muli mbwongo kimanyi nti bali babadde yoko ate nga wali olideko kulinya lya namukasa Margaret gina maso belenga ate okona ku namba yangene yesi mu kigambibwa nti yatwalibwa omwami eranga omwami oyo abali bamuyita Sunday Francis eranga alinga akola mu bombo Raksi. Bobo manyinti okulide mikono jamu sajia mjasi na inga tomanyi familia yo tomanyi nsibuko yo mkwano gena maso belenga te onkona kwa tusubulo kubanga tuzula familia yo. Echo mkisomuli nchieso kila dole kubanga nebaza muka makato nanti. Sofa bonabe tugenze maso kubanga ate tunonyako wano tuze tubazula mpola mpola wewa wechena ku omutu wa mzula anga mchi mfu wa da. Yes, yo mchala ngono yo mbaka omulonde ho wechibuga che mukono hamanyidwa nga Honorable Betty Namboze bachireke bwati yavude na gina maso kubanga ate alaga obwenya mivugali na eri minister ombezi webyetaka hamanyidwa nga Dr. Samu Mayanja oluvanyuma lwo kulengeza kabaka wa Buganda ho wechitiba Ronald kabaka Ronald Muwenda Mutebi bwati yo hensonga zewe yazirambi singira kubanga tenzi kulekera bwentyo nsabene Mungu atakumira mpera ajira abankumira musula bulunji mbagala nyo mwera ba Atenga na lekumuli ya mayanja Nchimposa dukeshiro Agende wakati kilo yekoleshi Yetonde emikono kichajiweza Ewombe tufuge liemu Nchipasake waka waka muamwe Chuchuta guano Yofaba lino mulachi Mayanja ugenda kanka na kumpale na kusiki Olino kukamia mayanja ugele na kugande Mintevi nene Kulikasera, baka muo wa minister mienze sata. Yatako gede ni elizi kweli nene muenda. Wanakumala kuwa mwaka na baya kukosi ichi. Esame diari kute, katonda yewa la masiro gazeo. Mwede na nako seba minister njo walape. Yajawa na msebe ni namu wabu kule mbezi wa minister. Na yemu nilunaku wastuko kwa gida. Awa yogida mwika baka wafi. Oluwa sengi yo na muli denga yomba nyo. Ola saba sajyo kole emikolo jama siyo. Omona wange moto. Nagezo kulianga katiyo msajya kulwanyi saba abasani inke lmeri. Ndi kakati echo cha sitani kubosani sama toke. Kakati bwende niligambu wako njeneyo. Mayanja echo chukula hili de. Echo wangi kwa tubenda chiwa ayo. Ewa kilaka wa parliament. Butuna amalao, tunonye mikono, ejo kujamo wesi ya minister Mayanja. Kukwa minister, babu kuwa watu chinamu, babu kuwa dekuboli Muganda. Oyezo toku laba, sawa saja kabaka wafi. Uwari, ayini ndemufuna nisu wawe. Atukiliza, emikono, mwomsaja ya nini, na nini inju. Ate kwa kumanya kasoja kayo ikagenzi, oyomusaja Mayanja. Na agamba, Ntino ukulistare wa kenya katikumu wa dana. Njagala kumumu ulidoki ya lijaja wa saba saki ya kabaka. Mteso uluwelewege. Ye ya leta wanavasomi. Nono cha toso wala gena mengo wa uli renjidi. Otawa niya wele vati kusoka ko. Anada reputeru mayu. Mayanja abyoke vila simu bonde. Tikawa mbanga kuwa dedero si nechi. Yemu. Tugenda kukwa kensonga. Eyo kusoko lenta lo.
tu savais ma monsieur Denis à mon diable comme ministre et dans combien tu vas aller dans mon bien si gaza et à Mayande au bon mouboujah bébé mouboujah au bon tout pour te capo marche comment la marche au bon marche au naye ogutaddeko obuntu obukoweko obuwanvu obute nnyoko ne kitawe batakuzala nabo naye nga wabwegombye n'obujja ku bantu abalano jja n'obweteekako bwaba ki obuntu obwo bw'otaddeko baba Japani ba China abasingasinga bapunja biba ki ogula bugule tebukuluma gwe obulaba buluma Nayenda ori oke. Ori kumuzuri. Iye. Katonda ansasiri. Mama buntu obu. Katika mbuze, walo kilaki mbuza. If you are going out with your husband, to have a good time with your husband, how do you, obuntu obu bukuru utia? Ndaba bubako buka. Nchao. Babo akukwati na nebufako buba ya bukula ku. Ya bukula ku. Anabubu ako zite kena kamusi. Abana batu kubeko zebi intu mwusi. Bye. Bye. Mweko zebi intu. Muntu nobe ya noe. Naka kowe kowe nga kwenye kwenye. Nene linga ya gaba iku. Gelinga. Obukowe kowe gundi mwenjofu. Ano no jana obweze kakwebu guti. Buno mulembe se wa irashes. Omulembe kansanga na gumpise. Kwa doti koma gambi aliku mzuri. Aliku mzuri, aliku mbaye. Na kumazi saga dide kumugamba, aliku mbaye. Ati bawa bulubulu wano gana yo kweba kwa ino kubuja. Kisima ya basura na bu. Bala yika gambi ya buvako buvigo ka. Buvako butia. Watopo ntubu watandeka zampisa mshiru. Umuntu watekako gamu. Kale amaso nukatekako gamu. Biana mwe. Musu.